saw that with cotton, we saw that with vanilla, and now it is with coffee. You've already seen his family and close allies trying to, monopolize coffee, and that's exactly what's going to happen. Now, because Museveni wants to control the income of Ugandans, wherever there is money, he wants to control it. Now he is seeking to control coffee at the cost of the citizens. But does he care? Of course he doesn't. That is not all, as if that is not annoying enough. This year, we saw General Museveni appoint his son, the Chief of Defense Forces, the commander of the national military. Now, this, to all that ever doubted, this finally removed doubt, any kind of doubt about Museveni's intention to turn Uganda into a presidential monarch. I've said it many times to fellow Ugandans that if you want to know what is in the minds of the Museveni family, just open Twitter or X and read the tweets of his son. The CDF, not only are they immature or thoughtless, but they are extremely tribalistic. He seems to speak for the Museveni family and informing all and sundry that it's only his tribesmen and women that are full human beings. That we condemn, but like I said, we don't only condemn it, we call upon all Ugandans to stand against this nonsense, because Uganda belongs to all Ugandans, and all Ugandans are equal before and under the law, regardless of their tribe or ethnicity, regardless of their religion, regardless of their gender, regardless of their background. So we condemn the tribalistic tendencies of the Museveni regime as exposed through his son's drunk tweeting. This year, we saw Justice Kisache, Justice of the Supreme Court, run into exile. Now, this is a Justice of the Supreme Court that gave a dissenting judgment in the presidential petition of 2021, but she has since faced persecution, and it was reported recently that her life was in danger and she had to run into exile. Now imagine Justice of the Supreme Court running into exile. This is a stark reminder of the regime's attack on independent institutions and on anybody that dares to do what's right. This should remind all of us the urgency of freeing this, our country. Many things of disappointing nature happened, but ladies and gentlemen, I want to tell you as we close this year that there is hope. There is hope. We see it everywhere. This year we had a nationwide tour amid its challenges, amid its constant interruption by the regime, police and military, amid its tear gas and all that. We had a nationwide tour, and for us what we got was so much courage, so much motivation from the population. The massive welcome that we got from all regions that we visited reminded us that the population is with us. So there is hope, and let us keep the hope alive. This year, I survived another assassination attempt in Bulindo. They hit my leg, I was hospitalized, I moved on crutches, and thanks to the Almighty God, I am now well. That shows you that God is on our side. And when God is on our side, it doesn't matter who is against us. This year, the National Unity Platform opened the School of Leadership. And this year, we passed our first cohort.
of leaders. So that also continues to remind us that we are taking the right steps in the right direction, and it gives us hope. So, ladies and gentlemen, as we close this year, we salute all of you. To all of you fellow Ugandans here in Uganda and abroad that have stood with us, guided us positively and constructively, criticized us, advised us, we thank you. We salute you. To all those that have had challenges, let us use those challenges to be better. Let us use the lessons and experiences of 2024 to bounce back bigger and better and stronger. Let's go into 2025 determined to make the best out of it and to make it a turning point of our lives and of the political future of our country. I will be speaking to you in the first week of January 2025 to share my insights and thoughts of the new year. But for now, I just want to thank you very much for staying alive, for staying positive, for staying moral, and for staying patriotic. I wish you a very happy 2025, and may God bless all the works of your hands. And may 2025 be a transformative year and a year of turning tables. Thank you very much for God and my country. But in those Chogamba birimu n'Oluganda omujja bakyusa. Okay. Esematimba bwegira abadde avuddewo. Gambidde mutaata. Basebo ne banyabo nsanyuse nnyo okubalabako. Mwenna Abaganda baffe bannamawulire ne bannayuganda bannaffe. Mwe abali wano naffe leero abali mu ggwanga lyaffe Uganda n'abo abali ebweru w'eggwanga. Tubalamusaako era tubayozaayoza okumalako omwaka guno. Newankubadde gukyabuzaayo essaawa nga ziizo, naye tulina okukkiriza nti Omukama atuusiza wano agenda tukkiriza tumaleko omwaka guno ate tuyingire omupya ate n'ogwo gutambulire bulungi. Feno mu NUP ne Western Uganda yonna okutwaliza awamu eri bakodomi bange tumazeeko omwaka guno n'emitima emimenyefu oluvannyuma lw'okugufiirwamu Deputy President waffe Maama Jolly Mugisha ne bannaffe abalala bangi nnyo. Tubasabira Omukama emyoyo gyabwe agiwumuza emirembe ne famire zaabwe ayongere okuzigumya. Guno mwaka gubadde gwa mbirigo, gubadde gwa kugezesebwa, gubaddemu ebyokuyiga bingi nnyo. Gwolese ebintu bingi nnyo naye mu bisinze okutukwata amaaso gaffe mwaka guno bye bino wammanga omuli obuli bw'enguzi n'obulyake bukuta ejjembe. Mwalaba ng'obuli bw'enguzi ate bwasinga kukwata jjembe mu Parliament. Speaker wa Parliament mukyala Anita Among mwamulaba kwe bubika ssente z'omusolo eziri mu buwumbi ate ekyennaku ng'ataasibwa abo abali balina mumusiba. Mwalaba nga n'amawanga ag'ebweru gyatereka ssente zabbye gamuwaayo ne gamulabisa ne n'akuumibwa gavumenti ya Mwai Museveni obutabitebya. Ekyo nno kyaleetera n'abavubuka ab'enjawulo kubanga okumala ebbanga ddene nga tubyogerako nga bagamba bannabyabufuzi aba NUP just tebakolagana naffe, naye mwalaba ng'abavubuka ab'enjawulo nga tebalina ggwanga libakiikirira oba kibiina kye bakiikirira nga bavuddeyo okwekalakaasa olw'obubbi obulyake buli mu Parliament era abayikalakaasa nga baagala okutambula okutuuka ku Parliament. Bangi ku bo abasukka mu 100 baakwatibwa, bangi baasibwa ne balwa mu kkomera, bangi batulugunyizibwa. Ekyennaku tinaabamu bavaayo ne bategeeza nti baali basobezeddwako. Bano nno benjogerako balenzi naye baali basobezeddwako agasajja agabwenyufu ate nga gasirikale. Kati teebereza abaana ba Uganda okukwatibwa
ate ne batusibwako ebikolwa by'obuseego eby'ensonyi nga basibiddwa. Ekyo no tukivumirira neera kyongera okulaga Uganda weeri. Ffe nga NUP naffe kino tukyatutaliza era kyatumalamu nnyo amaanyi bwe twazuula kino eyali deputy president waffe naye mwana wattu yali yenyigidde mu bulyake buno nga batudde ne speaker wa parliament Anita Amongo ne bakamishona ba NRM ne beegabira sente z'omuwi w'omusolo nga ye yeegabira emiliyoni 5 z'omuwi w'omusolo. Bagamba tibaali beewa kasiimo naye akasiimo omuntu bakamuwanga amaze okukola. The deputy president waffe yali tannaweza na mwaka mu office, yali amazeemu emyezi 11 naye neyeewa akasiimo ka miliyoni 5. Ekyo nno twakivumirira nnyo era twavaayo nga NUP ne tumusaba sente z'omuwi w'omusolo azizeeyo yetondere eggwanga era alekulire okuva ku kifo ekyo gyali akoledde emisango egyo kubanga ffe twamulonda okugendayo. Era nga bwe kyasuubirwa gavumenti ya Mwai Museveni yagaana negamba tulina buyinza bumugjayo era nemukuuma era gwe twogerera newankubadde ffe twamulonda bamulemeza mu kifo kyetwamulonda naye twakola omulimu gwaffe nga bwe twalina okukola era netwegaana ebikolwa ebyo kubanga tetukkiririza mu bulyake tetukkiririza okwezirika sente za muwa musolo nga National Unity Platform. Twongedde okulaba embeera y'ebyonfuna mu ggwanga enzibu ennyo enyigiriza ennyo nga tumaliriza tulabye nti abaana bangi bagenda mu nsi naddala ez'Abawarabu okukola emirimu eginyoomebwa zandibadde nti bagenze kukola naye tufuna lipooti nyingi nnyo abangi batuusibwako ebikolwa eby'ensonyi n'abalala ne badda nga bafudde. Ekyo kyongera tulaga embeera y'ebbula ly'emirimu n'ey'obwavu eri mu Uganda etulina okulwana ennyo okukyusa. Naffe kennyini kyongera tulaga eddimu lye tulina ng'abakulembeze singa tuba tumaze okuggyako Museveni kuba tulina eggwanga tonnyo tewali mirimu ate n'ebyenfuna biri bubi nnyo nnyo. Ekimu ku bisinza okuswaza mu bibaddewo omwaka guno ye national census oba okubala abantu okubaddewo. Sente nyingi nnyo ezateekebwamu n'obudde bungi obwateekebwamu naye nga bwe mwalaba bangi abakozi ababala abantu tebasasulwa, bangi ebyuma bye baali balina okukozesa byafa nga tebannakola ate ne bannayuganda bangi nnyo tebaabalibwa. So ekyo kyongera okulaga obunafu oba obutasobolera ddala obuli mu gavumenti ya Mwai Museveni. Ripooti ey'okubala abantu we yafulumira mwalaba ebitagatta bingi nnyo ebitakwatagana na bituufu biri ku ground. Mwalaba amawanga agamu nga bajja ne bagamba nti lino eggwanga lyalina abantu bangi emyaka 10 egiyise kati abantu bakendedde kitegeeza bafudde bufi tebazaddeyo mwana n'omu ekitasoboka. So ekyo kyongera tulaga obunafu obwa gavumenti ya Mwai Museveni. Sente nyingi ezakozesebwa naye tebasobola yadde kola project ya ggwanga ng'okubala abantu nga tokubala abantu omuwendo gw'abantu n'ebiri mu ggwanga n'emirimu egikolebwa okwo kwe basinzira census kwe basinzira okuteekera eggwanga kuba bamanyi abantu bwe bali abalina emirimu n'abatalina, abato bameka, abakulu bameka, abakyala bameka, n'abaami bameka n'ebirala bifaanana bwe bityo. Ebyo nno byonna twafuna bifu kyokka ate nga balina emyaka 10 okuteekateeka okubala abantu bano. Ekyo kikulaga gavumenti ki efuga eggwanga lyaffe. Omwaka guno ogwa 2024 twongedde okulaba amagye gaffe nga gali mu ggwanga lya Congo. Kinajjukirwa nti amagye gaffe gasindikibwa mu ggwanga lya Congo nga ne parliament teyebuzibbwako naye bo mu 2 zaavuga tebaatuwa full report ngeri gye zaavuga naye ne batugamba abayeekera ba ADF era ne batika amagye gaffe nga bakozesa sente za muwa musolo empitirivu okutwala amagye gaffe Congo. Lunaku lwa leero ripooti nyingi ezifulumye nga mwe muli ne ripooti
ekibiina eky'amawanga amagatte United Nations nga ziraga nti amagye ga Uganda gali Congo gabagira bayekera ba M23 amagye ga Uganda gali Congo genyigira mu kunyagulula ebyobugagga eby'eggwanga lya Congo n'ebirala bifaanana bwe bityo. Naye ate nga kinajjukirwa nti lwe twasembayo okusindika amagye gaffe Congo ganyagulula embaawo ebyobugagga ne gakwata abakazi ne gatemula abantu era ne twalibwa mu kooti y'ensi yonna International Court of Justice ng'eggwanga lya Uganda ne batusalira mu musango ne batutanza trillion emu mu billion 2 kitegeeza batutanza ebillion 1,200 ezo no Museveni si agenda osasula oba abasirikale be ezo abaana bamwe n'abazzukulu bebagenda ozisasula. So ekyo kikulaga kikyo olina okusuubira ku mulundi guno amagye gaffe gazeeyo Congo. Omwaka guno 2024 tulabye ebikangabwa ebyenjawulo natural disasters ezibaddewo, si natural disasters, tragic disasters, kubanga ekyalo ekiteezi kasasiro n'abikka abantu n'abikka ekyalo Kiramba natta abantu abasukka mu 3 nga bwe batugamba, naye ku ground ekiteezi batugamba abantu abafa bangi okusinga abo n'abalala bangi bakyabikiddwa kasasiro. Ekyennaku bwe baba batwala mu kampu bamaliza buli omu bamuwaddeyo miliyoni 2 ezitasobola na kubeezaawo maka mwezi ne babasiibula bwe batyo. Twalaba tanka y'amafuta eyayabika ekigogwa netta abantu abasukka mu 11 balipooti bwe zatulaga newankubadde ku ground balaga nti bangi abakosebwa abafa n'abaluunyizibwa n'abakyali abalwadde. Twalabye landslide oba okubumbuluka kw'ettaka e Bulambuli abantu abasukka mu 2 ne bakasulamu akaba n'amaka mangi ne gakosebwa. Ekyewuunyisa Museveni ye nga bw'abeera mu kubalaata bambuuza kuba ekiteezi yagamba mwalonda bubi era ne minisita we Nabbanja yalabwako ng'ali ku ssiini ewagudde ebikanga bwebyo naye nga yali mu kubalaata bubalaasi. Ekyo nno kiraga abakulembeze be tulina n'ebizibu by'Abannayuganda kiki ebitegeeza gye bali. Mu 2024 muno mwennyini ebbanja eribangibwa Uganda lyongedde okulinnya era kati nga lisusse mu trillion 9.7. Kakati ekyo kiraga nti dikubisaamu kumpi embalirira y'ensi gye tuyina. Kati kwezo sente ekyewuunyisa nti obutabalika 5 55 trillion zo zeewerebwa mu zino ensi Mwai Museveni ate zaavumirira bwe tubeera mu nsi zino nga tubagamba temuwola Museveni sente kubanga azikozesa bubi ate ffe tugenda ozisasula ng'agamba tukolagana n'abazungu. Mwai Museveni yennyini gana amawanga bw'aba ageewolako sente agayita mikwano gya Uganda Development Partners, naye bwe bamugambako okutulugunya abantu ku kiwamba abantu ne mukuba obululu Mwai Museveni ng'agamba abo bayingirira ebintu bya Uganda. Naye jjukira beewozeeko trillion esukka 5.5. So yoze kyongedde tulaga obunanfuusi bwa Museveni. Omwaka guno ekiwamba abantu kyeyongedde nga tukyabanja bannaffe bakibalama bakanatta n'abalala ate okuwamba abantu tekomye ku bantu ba bulijjo. Eyasembeyo mwalabye nti bawambye Dr. Kizza Besigye. Ekyobuswavu tekiwamba abantu bakijje ne Uganda ne bakisomosa ne Kenya, bamuwambira Kenya ne munne Ajo Bedi Kitale ne babaleeta wano mumenyi bw'amateeka ne babasaza ensalo mumenyi bw'amateeka ne babatwala mu kooti y'amagye mu bumenyi bw'amateeka. Ekyo tukivumirira nese kuvumirira enna. Bannaffe bangi bongedde okusigala mu makomera ba political prisoners ababaasibwa olw'ebyokulonda. Mwalaba nti bangi abawera 19 babanyigiriza ne babakaka okukkiriza emisango gye batazza basobole obbata. Olivia Lutaya mwamulaba yalina okukkiriza omusango gw'atazza n'abalala bangi. Ekyennaku naye waliyo abaagaana
baganda baffe omuli Machete Yasini, omuli Sheriff Kalanzi, omuli Juma Kato oba Emma Kato n'abalala bangi. Tuyimirira nabo era twongera okubanja bibasumule abantu baffe kubanga tebalina musango. Ekyono kindeetedde era n'okufuna chance okwogera ku baganda baffe abalala bali mu makomera nga Bobby Young, nga Muyodi abatalina musango. Tubabanja muze mulaba nti eno gavumenti ya Museveni terina kyekkiririzaamu. Egamba nti nno abavuma abantu ku intaneti bakola bubi, naye mujja kyegendereza nti Mwami Museveni aina abavumi abawemuzi basasula bawa n'ebifo namu ekifo tikati gwe kwadde ekifo kya bukungu kwadde ekifo eky'amaanyi mu gavumenti kubanga owemula bulungi aba opposition, kubanga obavuma kubanga obawemula. Muze mbalaba ne waliwo omuvubuka gwe bayita Musuuza Juma abangi gwe mumanyi nga Madubala, yakwatibwa n'akubwa n'avaamu amannyo n'asibwa paka kati akyali mu komera. Kyannaku nnyo twongera kivumirira nga tugamba oba temukkiririza mu kuvuma then lwaki sente zaffe ez'omusolo muziwa abawemuzi ne muba recruiting nga omulimu gwabwe kuwemula. Omwaka guno gwennyini basebo ne bannyabo yagadde obajjukiza nti Uganda bagijja ku luse lw'amawanga agayina okufuna mu nteekateeka y'eggwanga lya Amerika ku tteeka lye baleeta erya AGOA oba African Growth Opportunities Act mu Amerika. Kino nno kyaddirira okulinyirira eddembe ly'obuntu, ekiwamba abantu, ettemu n'obutagoberera amateeka ebiri mu Uganda. Kyategeeza ki? Eri ebintu ebikolebwa mu Uganda, products oba ebintu ebifuluma mu Uganda ebisuuka 600 byasalibwa ku katale k'ensi yonna ako akaali kayamba Munnayuganda, akaali kayamba ekonomi ya Uganda. Newankubadde Museveni yasindika mutabani we agenda annyonnyole naye era byagaana. Feno twongera okumuwa amagezi nti ebintu okuterera mu Uganda tekyetaaga kusindika mukodomiwo kugenda kwegayirira. Kola bukozi ekituufu wa Abannayuganda ekitiibwa wa amateeka ekitiibwa, lekerawo ettemu, then byonna byonna bijja kutereera wano mu Uganda. Mu mwaka guno bingi ebinyigiriza Abannayuganda, naye kikyali ekipya ky'emmwanyi. Mujjukire nti newankubadde Bannayuganda abalimi b'emmwanyi baavaayo ne balaga obutali bumativu ne bawakanya eky'okugyawo ekitongole ekikulaakulanya emmwanyi ekya Uganda Coffee Development Authority, naye Mwami Museveni ng'akozesa eryanyi yagenda maaso n'aggyawo ekitongole kya Coffee Development Authority n'akigatta ministry ey'ebyobulimi n'obulunzi. Newankubadde ng'erina obunafu ffenna bwe tumanyi, kino nno kitegeeza nti abalimi b'emmwanyi abasukka obukadde 12 mu Uganda basula ku tebuukye kuba bamanyi obunafu obwa ministry ekola ku byobulimi. Mwami Museveni muze mulaba ng'awali ssente wonna ayagala awambewo, atekewo bantu be ab'omunju, ab'eŋŋanda ze oba abo abamulya mu ngalo. Kati nno bwekyo bwe kiri kubanga omwaka guno ogwakaggwako financial year 2023-2024 oguweddeko mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno gwalaga nti Uganda yatunda emmwanyi eziweza obutabalika 4 billion 4.2 trillion shillings. Ezo sente zaali nyingi nnyo. Kati Mwami Museveni naga wano waliwo sente kubanga ezo zikyasinze obungi, that was the highest in 30 years. Kwegamba kikulaga nti Uganda Coffee Development Authority n'obunafu bwayo yali etumbudde omutindo gw'emmwanyi nga ne sente zetufuna mu mmwanyi zeeyongedde. Naye Mwami Museveni kubanga yayagala ye yaba controllinga emmwanyi ne kasente akava mu mmwanyi n'agalawo UCDA nga tafuddeyo kigenda kutegeeza ki eri abalimi b'emmwanyi. Kati nno olw'ekyo mulowooza kyekinyiiza okusinga mu mwaka guno gwennyini Mwami Museveni yajjawo okubuusabuusa kwonna
yagezaako okuzimba bwakabaka bwe ku ttaka eritali lirye. Mwami Museveni yalonda mutabani we abeere nga yakulira amagye. Kakati bw'oba oyagala okumanya ekiri mu bwongo bwa Mwami Museveni oba bwe kiri mu bwongo bw'abo abamwetoolodde oba famire ye, tolina genda wala, genda ku Twitter oba X olabe mutabani we byawandiika. Tebikoma bukomi kubeera bya kito oba bya buwumbatuutu, no, biraga obusosoze mu mawanga obw'ekimmemmette. Biraga nti ye mutabani wa Museveni n'ab'enju ye ne famire ye balaba nti ab'akabira ye ab'eggwanga lye bokka be bantu. Manyi Abaganda bagamba gambo bbi wa mwenge alisanga ku mwoyo, naye olwo olugero lutuukirira bulungi nnyo mutabani wa Museveni. Ekyo kyongere okubalaga bannayuganda bannaffe mwenna nti tuli mu kaseera kakazigizigi bwe tuba tukyafugibwa abantu abalowooza nti abantu ab'amawanga abalala bonna si bantu kimala okujjako bo. Tukivumirira kubanga tukkiriza nga constitution ya Uganda bweraga nti buli munnayuganda yenna yenkanankana ne munne, oba oli wa ggwanga ki, oba oli wa ddiini ki, oba oli wa kikula ki, oba oli muto, oba oli mukulu, oba oli mukyalo, oba oli mwami, buli omu yenkanankana ne munne era alina okuyisibwa kyekimu, alina okuweebwa ekitiibwa kyekimu, ffenna ffenna twenkanankana wansi w'amateeka. Mu mwaka guno omulamuzi Kisakye w'ekkooti enkulu eya Uganda, ekkooti ensukulumu, yadduka mu ggwanga n'agenda mu buwaŋŋanguse, era amawulire galaga nti yadduse ategedde nti baali bagezaako oba baali baagala kumutta. Kyannaku naye kyongera otulaga ensi gye tulimu. Omulamuzi Kisakye ye mulamuzi yekka eyawakanya Owiny Dollo ne banne n'alaga amazima agali mu kalulu aka 221 era n'alaga nti baakabba bubbi, naye okuva ku olwo baatandika omunyigiriza paka we bagezaako mutta n'adduka mu ggwanga. Ekyo kikulaga Mwami Museveni alwanyisa buli kitongole kyonna ekiri independent oba ekyemalirira oba ekikkiririza mu mazima n'obwenkanya. Naye ebyo byonna wadde biri bwe bityo waliwo essuubi, wakyaliwo essuubi bassebo ne bannyawo, era nsaba tuyingire mu mwaka omupya nga tulina essuubi olw'ensonga nti mu mwaka guno gwennyini bwe twetoolodde eggwanga tulabye essuubi, tulabye obuwagizi, tulabye okuyaayanira enkyukakyuka, tulabye obumalirivu. Ekyo kyokka kitulaga nti abantu bali kusaidia amazima, abantu bali kusaidia ffe, abantu bali kusaidia nkyukakyuka. N'olw'ensonga eyo temuggwamu ssuubi. Omwaka guno gwennyini nze kennyini baali banjagaza kufa era nasimatuka ettemu awe Bulindo, newankubadde namalira mu ddwaliro nemala nga mpenyerera ku miggo, naye Mukama mulungi linasooka era bwendi era nkyaliwo era sijja kuvaawo. So ekyo kikulaga ti Katonda akyali kusaidia ffe, kuba bajja n'emmundu bajja n'ebisi byonna byonna, neffe tujja na Mukama Katonda ate ne tusigala nga tuli bawanguzi. So temuggwamu ssuubi. Mu mwaka guno twaggulawo essomero lyaffe ery'obukulembeze NUP School of Leadership e Kamwokya awalinga ekitebe kyaffe ekikadde. Era omwaka guno gwennyini ne tusobola okutikkira abayizi baffe abaasooka. Tukyebaliza Katonda. Ekyo kyongera tulaga nti tusenvula ebigere tubitwala mu kkubo ettuufu. Tugende mu maaso, tetugwa mu maanyi, tetupowa, tugenda kuwangula era tujja kuwangula. So eri bannayuganda mwenna abatuwagidde, abawagidde enkyukakyuka, abaagadde ensi yammwe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mmwe abali mu Uganda n'abali ebweru mu diaspora, mwebale nnyo. Eri bakulembeze bannaffe mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Eri abo abafiiriddwa, abasibiddwa, abakoseddwa omwaka guno, Mukama abagumye ate abawe amaanyi n'obuvumu, tuyingire omwaka ogujja ate nga tuli b'amaanyi, nga tuli mabandirivu okusinga bwe tubadde. Tuyingire omwaka ogujja nga tuli bagumu. Nsaba tukozese ebibaddewo omwaka guno, lessons, experiences bye tulabye ne bye tuyize, ate tuyingire omwaka ogujja nga tulowooza okusinga bwe tubadde tulowooza
omwaka guno ingira omwaka ogujja nga tuli amalirivu okugufuula ogw'enkyukakyuka, okugufuula turning point oba enkyusizo eya ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Nja kuwogerako nammwe mu wiiki esooka ey'omwaka omupya nga bane nammwe nange ebirowoozo byange n'ebyendowooza byetuyinza okutereeza oba okukola okutuuka ku ebyo byetwagala okutuukako. Batwale omukisa guno baagaliza omwaka omulungi ogw'eddembe ogujjudde essanyu ogw'obulamu ogw'okwagalana n'okusingira ddala ogw'okwenunula. Mukama abeere nammwe. I wish you a very happy 2025. Thank you very much. Fiona, was there anyone? Let's have some few questions. Oh, we have questions. This one. Wow, Mr. President, ebibuuzo byange biri bibiri. Ekibuuzo ekisooka liri 24 abaddemu ettemu eri obutujju obw'emmundu bassa abantu n'emmundu omukulu w'ekika ky'endiga naye mwe yagendera n'abalala bangi olulwo ggwe nga omukulembezi w'ekibiina ettemu ly'emmundu olyogerako ki libadde mu 2024. Ekibuuzo ekyokubiri tugenda mu mwaka ogwa politics oba ogw'ebyobufuzi kafuweeka. Abantu abamu beeteekerateekera okuddamu okuteesikawo mu bifo eby'enjawulo n'abo babaddeyo okulaba nga baddayo. Oli mu mativu n'enteekateeka z'ebyokulonda nga bwe zinaatambula 2026 nga tugenda mu biseera by'ebyobufuzi era okomawo okudiisana ne Museveni. Yes, ma'am. Yes, okay, thanks, Jonah. Mr. President, Happy New Year. I'm Ron Manager for Prime Radio. You're the president of the leading party, the opposition party. How do you rate LUK as the opposition party amidst factions that are coming up? We've seen already one faction from LUK, and early January, around 2 weeks in January, there is another faction from LUK. How do you rate LUK as the leading opposition party? Yes, thank you. I have two questions. First, you talk about loopholes, and I know you don't have a lot of regard for him, but he is the CDF, so whatever he does sometimes matters. Recently, you said that police should shut down any gatherings where him, the first family, and the people, senior government officials are being abused. Abuse can be meant being criticized. So I don't know what do you make of him yet, because you know in the previous election he was one of he headed the SFC and it was accused of these abductions and stuff like that. And number two, this year we saw you've also talked about it. We've seen political prisoners who are released from prison after they did the drill check. And all of us know that it was a political, they were there for political reasons. And there are still others in prison. Now I want to ask you, and you said many times would you advise them to also check the route that the previous after all, it is not a legal matter, it is a political matter. Let's first have reason, then. Is it okay? Are you tired of listening to the questions? Are you the one who is going to answer them? Maybe you want, unless if you want to make it interactive, which is okay. Okay, thank you, sir. I take your guidance. Thank you, sir. I did not get your name, my brother. What? Mayanja. Okay.
First Sematimba Bwejire era nkidde mu Luganda. Sematimba Bwejire ambuuziza nti njogera ki ku ttemu ery'emmundu erigenda mu maaso mu Uganda. Ffenna tumanyi nti ku ssente eziteekebwa mu byokwerinda oba ezigamba eziteekebwa mu byokwerinda, byokwerinda bisinga okutwala ssente z'omusolo mu budget. Naye ekyennaku nti poliisi yava ku mulimu gw'erina okukola ogw'okukuuma bannansi n'ebyabwe n'egy'okunoonyereza ku buzzi bw'emisango, kati poliisi ezannya byabufuzi. Poliisi eringa armed wing eya NRM. Ensonga lwaki emisango mitono nnyo egyali ginoonyezebwako, tewali in fact musango gwa ttemu lya mmundu gwali gunoonyezeddwako ne gutuukibwa ku nfeete. Kuviira ddala ku Bakaweesa, Bakigundu, Bakirumira n'abalala. Lwaki? Kubanga poliisi ya wano omulimu gwekola gwa kuzannya byabufuzi, si gwa kukola mulimu gwayo. Ate ebiseera bingi mwawulira mu M7 nga baakatta Kaweesi bwe yagamba poliisi erimu kawuukumi. So kiteeberezebwa ti bennyini be benyigiramu eryo ettemu kubanga be balina emmundu. In English, Sematimba Bwejire, you asked what I say about gun violence, but like I said, gun violence, no gun violence case, no murder case, no shooting case has been investigated to a logical conclusion. Ever since the shootings of Kirumira, Kaweesa and others. Why? Because our police has been reduced to playing politics other than doing its work. It's more like an armed wing or a coercive wing of the NRM. They do more politics than solving crime. And there's also a strong belief that because they are the people with guns, then they are the ones that are carrying out all this gun violence. Because every once in a while, those killed are linked to either criticizing the regime or being against the regime or disagreement with those that disagree with the regime. You've seen many people coming out to cry. You saw one of the regime supporters, Ham, coming out when he had a disagreement with Museveni's son-in-law. He came out and said, I know I might get shot anytime, and he pointed to Museveni's son-in-law that he would be responsible. Maybe that's what saved him. So there's more to look at in that angle. Wengede n'obuuza nti 2025 tuyingidde kugenda kuba mwaka gwa byabufuzi n'ogamba ntunulira ntya embeera era Museveni mwepikira. Embeera y'okulonda bwesembedde 2025 mbadde nga nkiddiŋŋana nga nkunga bannayuganda bonna abalina endowooza eyagala okukyusa eggwanga benyigire mu bukulembeze. Abasobola okwesimbawo beesimbewo, abatayesimbyewo bawagire abo abeesimbyewo abakiikirira endowooza yaabwe. Era n'enkunga nnyo naddala abavubuka mwe bansomyeko, mwe banzikiriza mu nsi yange, mwe banyina obuwagizi, nyina abantu b'enkulembera. Bwe mutenyigira mu bukulembeze mujja kulemberwa abantu be munyooma. N'olw'ensonga eyo mubyenyigiremu. Bwe mutabenyigiramu temutandika kubuuza singa twafunye abakulembeze ababi abatasaana. Nze Museveni mwewulira zajja yajja oba ye oba ani. Anyway, ze wendi lw'Abannayuganda naye sinzeka tekiri ku Kyagulanyi. Bwe tuba nga tusobola okuba n'omuntu abikola tekirina buzibu. Naye ate nga bwe muba mulowooza nze njo bibakolera nange wendi nalo. Nasoose mu Luzungu. Ako nyina okadda mu Luzungu. Yeah, Sematimba Bwejire, you asked me about the electioneering that is happening
next year 2025 and what I think about it. And he also asked if I would be willing to take on Museveni again. I've encouraged people of Uganda, especially young people, to get involved in the politics of their country. All of you that have good thoughts and good intentions for your country, get involved in the politics of your country. You, the young people that are educated and qualified, you, the seniors, the professionals that are educated and qualified, if you don't get involved in politics, then you're going to be governed by your inferiors. So get involved. Whether I am ready and willing to take on Museveni, ask him, is he ready to accept defeat? For me, whenever and wherever there's a role for me in this fight for freedom, it's my humble submission that I'm available. Mayanja, you asked about the so-called factions in political parties, particularly in NUP. Mayanja, we don't have any factions in our party. No, we don't. Don't allow anybody to masquerade as if it's a faction of NUP. No, they are not. We've seen some pretenders that wanted our cards and we denied them the cards. And now, 5 years later, they are coming and saying they are ending their cooperation with NUP. We've never cooperated with you, my man. So please, yeah. Secondly, we also have those that went to parliament or to other offices, courtesy of the NUP card. But they sold out to the regime. And the regime is using them to project us as if we have factions in NUP. No, we don't have factions. There are even others who were senior leaders in the NUP, but they got involved in corruption. And we came out very clearly to disassociate ourselves with them. And since then, they have been the symbol of corruption, and they are proud to associate with the corrupt regime. Now, those people cannot be representative of NUP. And whenever they show up, don't allow them misrepresenting us. They are not NUP, and they are not factions in NUP. We don't have factions. There is only one national unity platform. Abanafe, abagenda, ngabesoma, nti biwayi bya NUP, byakutse ku NUP, banayite mbakiriza kubalimba. Wali abo abamu abayagala okwesimbirawo ku kadi zaffe emyaka 5 egiyise naye ne tutabawa kadi zaffe kubanga twali tetulesire. Naye kati bajja bagamba bava mu NUP, tembakiriza balimbalimba. Abalala yes, bagenda mu parliament oba mu offices endala nga bagendedde ku tiketi ya NUP, naye bwe baatuuka eyo Mwami Museveni n'abagula n'abagamba mu mbere nga bali mu NUP ne mu kyonoonera emunda. Kyamukisa mulungi twabalabukirira era ne tugamba ensi amazima. So tembakiriza kubalimbalimba nti kino kiwayi kya NUP. NUP terimu biwayi, NUP eriemu, naye abo bwe twali tuteesiga, abo bwe twazuula nti baali bakolera mulabe, abo be baagula twavaayo ne tubabulira amazima nti abo si bannaffe, era tembakiriza kubalimba nti abo kiwayi kyaffe, si kiwayi kyaffe. National Unity Platform eri emu yakabonere kaffe manvuuli. Mukkiriza abantu bonna bannakigwanyiza kubalimbalimba ti ba NUP, si ba NUP. Baker, you asked me about Muhoozi's careless talk, more particularly about his recent statement that police should shut down any events that are purported to be critical of either his father or him or his family. Well, to see a person that is occupying the highest office in our military making such a reckless and immoral statement, if Uganda was a functional state, that person would have been dismissed, would have been forced to resign,
as soon as he made a statement, he should even be court-martialed because that is illegal. But in Uganda, Museveni thinks he's the law. His son thinks he's above the law. They all think the law is under them. That's why he can say all that nonsense and goes scot-free. That is where we are. That is Uganda under Museveni. I mean, if Uganda has a justice system, if Uganda is under the rule of law, then anybody that commits a crime should be apprehended and prosecuted. But for the son of General Museveni, just because he's son of the president and head of the military, to take his drink and give any careless order, I think it's another sign of not only a failed state, but a rotten state. My advice to General Museveni would be to take his son to rehab as soon as possible. Kino kankide mu Luganda nti Mwami Beka mbuuziza njogera ki ku kiragiro kya Mwami Muhoozi kyeyatadde nti poliisi erina okulumba olukuŋŋaana lwonna oluvumirira oba olutakkiriziganya na bikolwa bya kitaawe oba ye oba famire ye, era owa poliisi yenna ate abasibe ajja kufuna obuzibu. Ekyo nno kyongera okulaga obwononefu bw'ensi yaffe nti omuntu ali mu ofiisi esingayo okubeera eya waggulu mu magye gaffe, ate nga amagye kye kitongole oba institution yandibadde esinga okubeera ne discipline. The military is supposed to be the highest disciplined institution, but to see the top leader of the military, okulaba omuntu akulembera amagye ng'avaayo nayogera bw'atyo ebigambo ebimenya amateeka. Singa Uganda ebadde kulemberwa amateeka era nsi etebenkedde, bwe yandibadde yagobeddwa dda obukulembeze bw'amagye, yandibadde yasibiddwa na dda. Naye kubanga Uganda teri mu mateeka, kubanga balowooza Mwami Museveni kitaabwe ye mateeka era bo bali waggulu w'amateeka, asobola okukola byonna oba okwogera byonna. Ekyewuunyisa nti abadde nga awamba abantu n'abakolako bikolobero n'agenda bw'ati. Naye ekyo kyongere tulaga wawe tuli. Kya mukisa mulungi ngera bwe n'abagambye nti Omuganda agamba agambo bbi wa mwenge alisanga ku mwoyo. Nze nno kye nandi wadde amagezi Mwami Museveni okukwata mutabani we amutwale mu ddwaliro bamukoleko, otherwise ajja kwongera nnyo okumulabisa. Naye ate ffe kitukolera kubanga kyongera okwanguya okugwa kwa Museveni. Amawanga gonna gonna agagudde, bannakyemalira bonna abagudde. Tunuulira Mobutu Sese Seko, tunuulira Saddam Hussein n'abalala. Ebikolobero by'abatabani baabwe byayamba nnyo okulaga amawanga ago ekigali munda, era byayanguya nnyo okugwa kw'abakitaabwe. So mutabani wa Kagutema bamwongere ecupa atwongere zitwiti. Waliwo ambuuziza Beka asked that would I advise those comrades that refuse to plead guilty to the flimsy charges, do I advise them to plead guilty? No. I don't advise any prisoner to accept a crime they did not commit, because that would be a permanent mark, nasty mark on their record. But I understand those that plead guilty, because prison is not a comfortable place. Ambuzi oba mpagira ababasigala mukomera abagaana okukkiriza ebisangosango basobole okubatamba, wagira abakkiriza ebisango ebyo bye batazza. Nedda, si wagira muntu yenna atazza musango kugukkiriza kuba oba weetaddeko maaka. Eno regime eyagala wogiyambe weseeko omusango babeere nga abatakwatira bwereere. Si wagira muntu yenna yena kwesalira musango gw'atazza. Naye ate sivumirira muntu yenna
anyigirizibwa n'amenyeko omugongo n'agamba kale kamale gakkiriza nsobole okuva mukomera nga Olivia Lutaaya. N'olw'ensonga eyo okwokusalawo era baganda abaffe abali mukomera buli wetubakyalira tubajjukiza nti okwokusalawo kwabwe ffe tubawagira era tuyimirira nabo mu buli mbeera, naddala abo abasigala ku mulamwa. Tumanyi nti waliwo abavaayo ne babagula ne babooza obwongo ne babasirwaza ne bafuuka ekyenneena, naye ffe ba political prisoners baffe tuyimirira nabo mu buli mbeera mu buli kusalawo oba abakoze. Okay, let's have the last bar. Yes, sir. Thank you. My name is Franklin Kapu. I work on Monitor Publication. Two questions. You just talked about the 19 who didn't eat, but they didn't commit. But there are the 18 members of NUP who are missing. What is the latest about them, or where are they? Then secondly, just a year to the elections, we have seen a lot of factors in the opposition. It started in FBC, came to move DPC under the wing of the other group. So what does that mean as we go towards the next election? And secondly, is there room for reconciliation if the opportunity arises? Then thirdly, what about the coalition for all the opposition to come together? Are you thinking of all those options? Thank you. Yes, please. Mr. President, twawulirako nti waliwo kampeyini y'okukungaanya obujulizi okutwala pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu kkooti y'ensi yonna wamu ne mutabani we tukwaga okulyeko kampeyini eyo etuuseewa. Mr. President, erinnya Charles Mpanga nkola ne Media TV. President oyogedde mu kutalaga eggwanga kwe tubaddeko oba kwobaddeko n'ekibiina kya National Unity Platform. Abantu we bwayaniriza n'okulaga okuyaayaana n'okulaga nti okyalina amaanyi n'ekibiina kyo. Twasembayo tugenda Nakasongola, poliisi n'etuyimiriza omwaka ogujja 2025. Bannakasongola n'ebitundu ebirala ebitatuukibwamu basuubire okuddamu okubasalako okubaliisa ekigambo oba tugenda ku kirala. Neyanza nnyo Mr. President. Those are the Yes, sir. Neyanza nnyo President. Tuza ina alikola ne Galaxy. Afana tukimanyi President nti okuyimba kyekitone ekyabulera. Naye ennaku eziyise emabega twalaba abaali eggulu ewa Genosali Musale nga ekitone kyabwe akitemerako ettaka. Nga bw'omu ayise mu kitone kino eky'okuyimba, nsaba ku ndowoozayo ku bigambo by'omukulu ebyo eri bannabitone abo. mwebale nnyo. The missing 18. My brother from the Monitor asked me about the missing 18. What are we doing about that? You all remember that General Museveni came out in one of his communications and admitted having those people. You remember that Nabanja, Museveni's prime minister, came out and said they have John Bosco Chibalama, and said that Chibalama committed crimes and is in their custody. You remember that in a contradicting statement, the so-called human rights chief, Maria Mwangadia, came out to claim that these people are non-existent, even when their families brought their passports and their national IDs. She still claimed that they're non-existent. It's clear that these people are there. They are verified. They were owned up. Nabanja owned up Chibalama and all those. We continue to demand for the return of our people. Nchidamu Luganda, kubantu bafe 18 abamisinga Kanata Muhammad Chibalama John Bosco n'abalala, Bambabazi, Kawenja n'abalala.
mujjukira nti Museveni mukumu kwogera kwe yavaayo n'agamba bano abantu yabayina. Nabbanja yavaayo Prime Minister Museveni n'akkiriza nti be balina Kibalama bamukwata ene emisango gy'obuyeekera n'ebirala bifaanana bwe bityo era bamuyina mu kkomera lyabwe. So ffe tugenda mu maaso nga tubanja abantu baffe tumanyi mubayina tubaagala era tukunga bannayuganda mugende mu maaso nga mumanja abantu bammwe abaawambibwa tubaagala oba bafu oba balamu. You ask me about the divisions in parties, especially as we get to 2021. It's not new that every time we are nearing an election, General Museveni invests in his usual divide and rule technique. Unfortunately, we are very many steps ahead of him. So he used taxpayers' money to divide. It is evil money, it is dirty money that divided UPC, dirty money that was used to buy off Mao, the president of UDP, and others. It was that same dirty money that was brought to FDC. It is that same dirty money that was brought to NUP. And also other masqueraders that claim to be former members of NUP. However, we are not called the National Unity Platform for nothing. Our middle name is Unity. Unity of purpose, unity of morality. So much as there's an effort to divide us, they will only divide the unwanted from us. It will only be good riddance. They will only be relieving us of some characters that are a baggage. But as NUP, forward we are moved. Is reconciliation possible? Reconciliation with who? With Museveni? No, Yeah. with the members who have since moved out. Oh, with members who have since moved out of NUP. First, in the National Unity Platform, we stick together on principle and we part ways on principle. No emotions involved, just principle. We have values, and those values we hold so dear, we exalt, and we don't allow anybody, not even myself, to go around those values. We have a firm anti-corruption, and we strictly adhere to it. So those that left the National Unity Platform, and in particular our former Deputy President, we don't have any anger or hatred or enmity, but it's on principle. And we put conditions. And yes, reconciliation is possible. Even now, I want to categorically state that reconciliation is possible if our former Deputy President returns the taxpayers' money of 500 million, apologizes to Ugandans, and resigns from the place that he used to award himself taxpayers' money. Then we shall reconcile. We don't hold any permanent hatred against anybody. As a matter of fact, even Museveni himself, if he stopped killing Ugandans, if he stopped that impunity, we have no problem shaking hands with him. But if he's still doing all those evil things, then we cannot be friends. I hope I'm very clear. How about a coalition? How about a coalition in 2026? We shall have a coalition of the willing. We are willing to work with everybody that pushes for change, that pushes for the end of the Museveni dictatorship and the return of democracy. Anybody and everybody, regardless of their party or political affiliation, we are willing to lock hands with everybody and move forward to a new Uganda. So mu Luganda oyogedde ku njawukana mu bibiina kituufu eyo nkola ya Mwami Museveni buli we tubanga tusemberedde okulonda afuba okumakinga sure nti akozesa ssente ekyennaku ez'omumusolo okwawula yabulamu
ebibiina mwakiraba nti data money oba ssente z'ekibi ze zaayawula DP kuba ze zaakozesebwa okugula mawo omuzza ku ludda lwa Museveni, ssente za kibi ze zaakozesebwa okwawulamu FDC, ssente za kibi ze zaakozesebwa n'okugula abamu ku bannaffe abaali mu kibiina kyaffe n'abo abagenda balimba ensi tiba kibiina kyaffe kubanga we baagalira okuwuddisiza abantu. Naye nga bwe tubagambye twajja tubyetegekedde byonna era ffe tebijja tuyigula ttama. Okwatagana kukyasoboka, kirungi okitaanyiza nti okwatagana n'abo abali mu kibiina kyaffe kusobokera ddala bulungi nnyo. Tetulina butategeragana mu buntu, tetulina mpalana ya buntu n'abaganda baffe bonna nga kwe kuli n'eyali deputy president waffe. Tetulina buzibu na butakwatagana naye era tusobolera ddala okuddingana bulungi. Nga bwe twakyogera twateekawo yasi ensonga ebintu bisatu by'aba alina okukola, naye ebyo byonna bw'oba obifunziza alina okufuuka omuntu oyo gwe tweyesiga, alina okufuuka omuntu oyo omwerufu, alina okuddamu n'afuuka omuntu oyo gwe twatunuulira ne tumwesiga nga tumufuula deputy president, nga tumufuula leader of opposition, nga tumufuula commissioner. Alina okuddamu n'afuuka omuntu oyo kuba kati afuuka muntu mulala. Era kyetaagisa ki ffe okuddamu okumulaba nga bwe twali tumulaba? Ebintu bisatu byalina okukola. Ekisooka kuzzaayo ssente za muwa musolo emiliyoni 5 kubanga kyali kikyamu, kyali kya buswavu era kyali kimenya ennono yaffe nga National Unity Platform. Ssente ezo bw'azizzaayo, ekyokubiri ne yeetondera Abannayuganda kubanga ffenna tusobya nti kyali kikyamu ne tukkiriza tekyamu kyali kikyamu era ne tukyega nti tugenda kiddamu. N'ekyokusatu n'alekulira okuva mu ofiisi eyo eyamuteekebwamu n'agikoleramu ebikyamu. Awo tujja kutandikirawo tukwatagane tuddemu enkolagana yaffe. Naye bwe biba tebikoleddwa then tusigala twegaana ekibi n'abo abakola ekibi. Coalition oba omukago gusoboka, tuli beetefutefu okuba mu mukago gwonna n'abantu kasita ebigendererwa byabwe biba nga biragana mu bikolwa byabwe tibaagala kutaasa Uganda kujjako nakyemalira. Tuli beetegefu okolagana na buli muntu. Batubuuza kampeyini gye twali tukola okuŋŋaanya emikono n'abajulizi nga tutemayo Museveni mu kakiiko k'ensi yonna. Emikono twagikuŋŋaanya n'abajulizi ne tubafuna. Era tulinze kkooti ya nsi yonna newankubadde ensi ebadde ekyali mu butabanguko nga bw'olaba entalo ezitiŋŋana buli wamu, naye emikono twagifuna, tulinze bulinzi kadde. You asked us about our campaign to get witnesses on the case that we took, the ICC against Museveni. We got those witnesses and the testimonies, and now it's just a matter of time. Thank you. Media, onatuuka gy'otaatuuse, munaatuuka gye mutaatuuka, tujja kutuukayo yonna. Will we reach where we did not reach? Yes, we will reach. Wagala kisambuziza ekibuuzo ekisembayo. Manyiddwa nga muyimbi, naye industry y'okuyimba ngiraba ntya, era ne Mwami Salim Sale kyeyakoze abayimbi okubaweebuula nakirabye ntya. Nze ndi artist, ndi muyimbi ate omu ku balungi ennyo, in fact omu ku basinga mu Uganda, naye olw'obutali bwenkanya n'olw'obutiitiizi nga tebagoberedde etteeka lyonna, naye kubanga balina emmundu bagamba Kyagulanyi togenda kuddamu kuyimba kubanga batiitiizi. Bayimbi bannange basooka ne balaba obutali bwenkanya obwo, naye olw'okubanga abasinga emitima gyabwe giri mu lubuto ne basirika obutali bwenkanya obwo ne bugenda mu maaso. Ndi artist naye sobola kweyagalira mu mulimu gwange, ate bayimbi bannange abalala bo ekyo tebakiraba, tebaagala kyogera nako, tebaagala kwogera ku butali bwenkanya obwo. Newankubadde basoma eddiini, newankubadde ku Sande bagenda ne basaba ku Lwokutaano ne bagenda miziki, tebaagala kwogera ku obwo obutali bwenkanya. Timunnaffe
muyimbi munnaffe atulugunyizibwa, anyigirizibwa, yalemesebwa okukola omulimu gwe. Naye abo bennyini abanyigiriza muyimbi munnaabwe babayita ne babawayo akasente ne babakyusa obwongo ne babagamba ffe tuli wano kutumbula kisaawe kya kuyimba. Abantu be bamu nga baali baleeseeko amateeka ne bagateekawo ne bagamba omuyimbi yonna okuyimba oluyimba ayina kusooka kuleeta script ye oba okufulumya oluyimba minisita ayina kulusiima n'agamba luno luyite luno teruyita. Ekyobumenyi bw'amateeka ne kubanga baba bagula ne basirika. Mwalabako gye buvuddeko di gavumenti ya Uganda ng'amalwaliro gali bubi, ng'amasomero gali bubi, ng'enguudo ziri bubi, bakwata biliyoni 3 ne bagamba tuziwadde bayimbi kati balina programu yonna ne kubanga baagala bacriminalizinga, baagala bazikozese bubi, buli omu bamufuneko akakwate. Nga bwe bakikola nti bayinza n'okuttisa omuntu nota omuntu ne bakufunako akakwate. Buli wogezaako okwogera amazima nga bagamba olina wano fayiro osirika. So bwe batyo bwe babakola era bonna ne basirika. Abaali boogera amazima tebakyayogera mazima, abayimba ennyimba nga bakyatunuulira amazima nga bwe gali, nga bakyalumirwa abantu ba bulijjo abaabawagira tebakyabyogerako. Nekigenda bwe kityo ne baba reducinga. Nagamba abayimbi nti muli b'amaanyi nnyo, muli bagezi nnyo, naye omuntu yenna bw'akugula n'akusasula obeere musiru, amagezi go gaba tegakyakugasa. Kakati ekyo kye bakoze bannabitone, okubasasula, okulekeraawo okukozesa obwongo bwabwe. Nabalabula ne mbagamba bano abantu bagenda bafuula basabiriza, baagala bafuula basabiriza, ne mujja kumaliriza nga babakyawaganyiza n'abantu ababawagira kubanga bali banyigiriza abantu bamu. Naye gwe omuyimbi baadde bakwagala bakuwagira kubanga oyimba ku bibaluma, kubanga gwe eddoboozi lyabwe, naye kati ofuuse eddoboozi ly'oyo anyigiriza. Bangi ne bagamba nti ndi mu byabufuzi. Abalala ne mbayo ne mbagamba kyemwetaaga ly'etteeka eriba protectinga copyright law. Era ne nsindika Dr. Hilderman ne mugamba genda mu parliament opresentinge etteeka erya copyright. Nali presenting. Naye abayimbi nga babagambe ko etteeka lya copyright naffe tetwagala byabufuzi. Ate bwe babayita nti mujje tubawe sente z'omuwa omusolo nga bannabyabufuzi babayise nga bagamba kati muteeke mu budget. Ne weebuuza nti kati ani abuzaabuzaani? Olunaku lwa leero abayimbi babakakanyiza, babanafuyiza, babafudde basabiriza, babafudde ekisekererwa, babamazeemu ekitiibwa. Omusajja adda wali tamanyi yadde okuyimba nooti emu, naye ategerera industry kubanga muganda wa General Museveni, kubanga ayina emmundu, kubanga yabayita n'abawaayo obumpwankimpwanki. Nabagerera olugero ne mbagamba ndi gye buvuddeko mu Russia waalingawo nakyemalira eyali ayogera ne basajja be n'akwata enkoko n'agikongola nga namu. Omanyi obulumi obwo bwe yamala ogikongola ng'enkoko ekaaba yonna ejjudde omusaayi bagikongodde n'amaana agisuulaawo n'akwatayo obuweke bwakasooli n'atandika ogisuuliraawo enkoko kubanga terina kyakola n'etandika omugoberera kubeerondalonda ku kasooli. Kakati ne bano bwe batyo babakola tibabanyigiriza nnyo babajjeko obugagga bwammwe, babajjeko eddembe lyammwe, babajjeko amaanyi gammwe, kati ate babasuulira obumpwankimpwanki nammwe mubagoberera mulinga enkoko enkongole. Ekyo kikyamu nnyo. Kyannumye nnyo nga ndaba bavvoola omusajja gwe twakula tuwa ekitiibwa Ragadi, naye nga yenna ayenjebuse takyalina kitiibwa kubanga bwe yasalawo bw'ati. Naye ndaba nga bavvoola omuyimbi munnange Mulangira Ssuuna twayimbanga naye, ali very talented producer, very talented muyimbi singer. Naye nabagamba nti bw'otolaba bali gy'olina bajja gikwambula era walabye. So ngenda maaso nga mbabuulira aba artist bannange nti temwetaaga bumpwankimpwanki, temwetaaga bawaayo, kyemulina kya bugagga nnyo. Naye buli we mukozesa eddoboozi lyammwe okusiba bannansi bannammwe, nammwe muli bannansi, nammwe baba babasiba era ekitiibwa kyammwe bajja kibamalamu era bajja bafuula babbeega
otuuke ng'oli muyimbi w'amaanyi nnyo naye nga tosobola na kweyamba, nga tosobola kwetaasa, nga tosobola kwebezaawo. Ensi egyo e Uganda gye mwagala okaddiiramu, ensi ye Uganda ba artist abato gye balina okaddiiramu. Industry eno yali nnungi nnyo okusinga wano, yali egaba ssente nga ne bw'oba toyimbye. Naye waliwo ensonga lwaki etteeka y'ebitone copyright law, etteeka ly'ebiyiiye copyright law, waliwo ensonga lwaki tebaagala liyisibwe, kubanga lijja bba protectinga, lijja bba w'amaanyi, lijja bafuula powerful. Naye temubiwulira bataata ne bamaama, temubiwulira munnange. So bagamba bino kubanga binva ku mutima, kubanga mbagala. I'm telling you this because I understand you, because I feel you, because I am one of you. Those people despise you. Baba nyoma, baba labanga bafala. Era bakulabanga bakozesa gokakanye industry bagamba ye kimaliriza kati nakyo mu kisuula eri. Bwe batyo bagenda basuula mu kasasiro nga bwe basuddeyo abalala bonna bonna. Kiri eri mmwe okutegeera oba obutegeera. Ate temugamba nti mbavumi mbabulidde mazima kuba ndi muganda wa Mukama ababeere omwaka guno ogujja nga mulowooza ebinaabayamba, nga mulowooza ebinaayamba industry, kuba si mmwe musembeeyo. Ate mugenda kubeera bannabitone. Kyandibadde kirungi nnyo ne mukaddiira mu industry ng'eba benefitinga, kubanga olaba bafuula babbeeka kati nga muli bato nga mukyali basita, mukuba akafaananyi nga temukyali basita. Mukama abeere nammwe. Sijja bidda mu luzungu. Bwenna byogera mu luzungu bangi bajja kulowooza mbavumye kati byogedde mu Luganda. Kati gwe bituzeemu mu luzungu. Simanyi ekyo kitadde ku kamera kijjeeko. Mwebale nnyo bannange, Mukama abeere nammwe. Ademie.